Abantu mu disitulikiti y'e Mukono yonna mu constituency ezitali zimu bali mu kukwata abantu, oba wakajjayo bano ku poliisi ne bakwata abalala. Abalala babatutte mu bifo ebyekusifu bye tutamanyi na kumanyi. Kawunti ne disitulikiti yonna ey'e Mukono abakulembeze nti okuva lwe bakutte Nakidde ne zi poliisi zalemeddwa okurekodinga statement, so nga anyaze enkoko oba ente bafaayo mangu ne bajja nga bawondera n'okuwondera. Naye omuntu omulamu honorable ali ku kitiibwa ekya kansala ayeesimbyewo okukwatibwa nga buli omu amwesenda bwesenzi, mugende Lugazi, mugende Mukono, mugende Kayunga. Ekikolwa ekyo tekyatusanyusiza nga bawanayinki abawi b'omusolo erimu abapoliisi abandiyambye abantu baffe era awamu n'abakulembeze. Tutangire eri embeera efaanana bweti. Omukazi Nakidde abamukutte mumuleete nga mulamu nga tattiddwa era nga taliiko bisago. Katonda n'ensi yange mututaase. Tubasaba bakutte Nakidde mumukomyewo. Omukazi ayonsa, alina abaana, alina bazadde. Bingi nnyo ne byetugenze tusanga abamu abantu baffe abafunye obuzibu naddala accident n'ebirala nga bwe bagenda mu malwaliro, abasawo abamu babagamba nti ebyo tebitukwatako. So okuwagira NUP si musango, naye tugamba nti naffe tuli bantu abanoonya enkyukakyuka. Okukkiririza mu nkyukakyuka si kibi. Tusaba poliisi bwe tuba nga tuleese ensonga zaffe, ffenna tuli bannayuganda, etukwatireko olw'ensonga kati essaawa eno tunoonya mwannyinaffe Nakidde, tetumanyi wa we tutandikira. Poliisi eyasoma omulimu ogwo naye kulifaalinga negamba genda egindi, genda egindi, genda egindi, ne tuba nga tugwamu amaanyi. Njogera ebigambo bino oba omuntu yenna agenda okujja anoonya anoonye, naye Museveni yogera ne batabani bo abali mu Mukono nga bakulemberwa Kibuule, ojje owamba abaana baffe. Museveni yogera ne batabani bo, amayumba ge bakwekamu abantu baffe mu Namataba Town Council tugamanye ewantayi. Tuyambe ojje osukume DPC ajje atukulembere, tununule baganda baffe nga bakanatta Bamariyamu Nakidde mu busibe. Nawe baba people power. Mweraliikirivu, tetumanyi oba omuntu waffe gy'ali oba baamutta, tetumanyi kuba tunoonyeza buli wamu awasoboka. Poliisi tezaatuyamba bwe twatuuka nga batugoba bugobi. Byatuuka abantu bajja ssaawa mwenda n'ekitundu ez'ekiro ne bajja ne bakonkona nga bebagamba ffe poliisi twagala Kanatta. Ne mbagamba Kanatta taliimu, tuggulawo poliisi emwagala. Ne mbabuuza nti poliisi yawe talina chairman. Basinaana kumala kigambo chairman kukamwa ne basamba oluggi ne bayingira. Ne banoonya buli wamu, ne banoonya buli wamu nga tebamulaba. In fact yalina amaka amalala awo era yali abakulembedde ng'agamanyi. Yabagamba bugambi mujje tugende wali wano. Era bwe baatuuka eyo nayo basamba omusango oluggi ne bamuggyamu ne bamutwala nga 23. Naye kati mu butuufu tuli wano, nze mbonaabona n'abaana, sirina buyambi bwonna, era omwana omukulu nzize naye omwana omukulu. Naye tubonaabona bannaye, tusaba bwenkanya gavumenti etuyambe bannaye, tetulina buyambi. Omuntu teyalina musango. Nze nali mmanyi oba babbi, nagenda olaba tewali kye basaba, baagala Kanatta gwe baagala otutwala. Nabate akasobola kati yakomyewo ekiro nemuwa emmere, olwamaze n'atuula mu ntebe n'aŋŋamba genda owe enkoko emmere, olwamaze nenziwa emmere, olwamaze najja n'aŋŋamba toki eyaka bulungi konze. Kati n'akwata toki n'agenda emmanju, kati wali wawaddewo abantu wali abavubuka, kati nalabyeko omu nga taddeko kyedisegi ku mutwe, n'aŋŋamba ate abo baagala kikonze nange simanyi. Kati kirabika we yagenze emmanju, yagenze bali ne bayita eri we bati emmanju w'ennyumba oba gye bamukwatidde awo nange simanyi. Amannya gange Walusembe Musita. Bambi embeera eno omwana mumulaba bannange alabidde ku maama we, atuyambe atuyambe amutukomezeewoko. Tuli mu bweraliikirivu, omwana atubanja maama, omwana yasuze akaaba, tanayonkako, azize n'ebyokulya. Buli kimu kati yeetaaga maama we. Mute Mariamu bannange alina omwana bannange alina Mariamu yenna alokoka oderi Yesu olekerawo obutemu bannange mumute omukazi alina omwana we. Ebikutiya oba emmuli oba ebibo ne babigattagatta ne bakola olujingo okisindika. Bufuzi singa badde bya bufuzi nze ngamba ndi tuteba Bobi Wine abanene abategeerekeka aboogera omuntu n'aga nti wange musajja ayogedde banditutte bano babakalu ansonyiwa omugambako kubanga disitulikiti yonna yonna ejja kuvayo ejja kumanya ne Mariamu abasinga tukyamumanyidde ku levo yaki yakyalo yakyalo Bakaluba abaddeko mu paliyamenti abaddeko ku disitulikiti kati n'ebirala okitegeera kati oyo ne bamukwata oga nti mu nnyanja baalobyeyo waakiri oguwuuta naye kamukene yani. N'olwekyo nsaba nze ennaku yange wesinga okunkwatirako be bantu abakyalowooza tebinkwatako kyekyokka naye kijja kukukwatako. Nti abawagizi baffe abalonzi aba Mukono North Constituency tebakyasula mu mayumba gaabwe, babakonkona ekiro, babawamba, babasanga ne mu tawuni ez'enjawulo ne abayoola ne abatwala. Emmotoka ezibayoola ze zitalina number plate oba zoyita drone. So ne kyalabikiddeko n'ewange yennyini olunaku lw'eggulo abasirikale ne bajja batandika okumbuuzabuuza nti simanyi nzigyawo obuyinza obuvuganya Kibuule ni amfundinga mu gavumenti, ebibuuzo ebyekisirusiru ebitakola mu nsi efugibwa ku nkola ya demokrasiya. Ange baganda bange bawambiddwa bawerera ddala 15 e Kabembe bawambawo abantu 7, ekisobera ne bawambawo abantu 3, bawambye Katoga abantu 6, bawambye muganda wange coordinator wange Namawojjolo Walusubi Mwami Kanatta bamuwambye. Binza akakiiko k'ebyokulonda katunnyonnyole nakawandiikidde ebbaluwa ngamba nnyonnyola embeera nga bweri mu kalulu ka Mukono North Constituency. Neetaaga mmanye Kibuule bw'aba tavuganyizibwa akalunga nkavaamu, naye nga mbakakasa bassebo ne bannyabo sigenda kujjako kigere kubanga abantu ba Mukono North bali ready okusala. Opinion polls zonna zibalaga nti bano twabawangudde dda, kyekibakubaganyisa mu mbeera eyo. Gamba nti nze noonyezebwa simanyi nayuza ebipande bya Mwami Museveni. Excuse me Mwami Onyango, mbuulira reference number ki kwe banoonyereza, ombuulire nti omusango guli ku poliisi bweti. Olunaku lw'eggulo lwe yafulumiza statement eyo nasibye olunaku lwonna nga ndi ne DPC ne OCCID nga ndi ku nsonga ez'abaana bange abawambibwa e Katoogo ewali emivuyo gya Mwami Onyango oyo gye yaduumira abasirikale okugenda okutirimbula abantu. Kyannaku mbu nakulembera ebikolwa ebyokuyuza ebipande bya Mwami Museveni. Ebigambo ebyo si bituufu era nkowola Mwami Onyango ebigambo ebyo aveeyo abimenyewo amangu ddala, era bw'aba tabimenyeewo buvunaanyizibwa bwange okulwanirira erinnya lyange eddungi lyenzimbidde ebbanga eddene okulaba nga mukangavvula musikambule mutwale mu mbuga z'amateeka jajja okutebeza we gye naddiza omusango ogw'okuyuza ebipande bya Mwami Museveni. Byekwaso Vincent ssentebe w'ekyalo kino Katoogo Erusiwa. Kino kiraba kyonna bakikubye ne bakimenyaamenya era kyenkakasiza ddala nti buno busungu bwa kika kya waggulu obwakoze kino. Tebakutegeerezaako? Siina kye mmanyi era bino mbyesanze ku makya nga nzeeko mu ssenta n'ensanga amawulire agafaanaganako bwe gati. Kyenvumirira ennyo kubanga buno si buvunaanyizibwa, kino si kya buvunaanyizibwa. Ekitundu kirimu abakulembeze, oli ne waaba alina omusango gwazizza kyandibadde kya buvunaanyizibwa nnyo okubeera nga ssentebe amanyaako. Ne baba bamukutte nga balina gye bamutwala n'ategeera abantu. Kaakati abantu bange bano ono bamukutte n'essomero gye yakoze eki gyatwaliddwa kubanga tewaliwo lipooti yonna yasigadde nti oba tumututte mu kifo ki bwe kiti. Nakivumbi ndi mutuuze w'e Katoogo. Nabadde neebase ekiro ku ssaawa 8 abasikale bazze ewange ne bagenda emmaju ku loogi Wabadde omuntu yabadde yeebase ne basamba oluggi. Bwe basanzemu yabadde yeebase ne bamumulisaamu, omulala n'agamba nti si oyo, ne bazzawo oluggi ne lweggala. Ne batoola ne bajja eri emiryango. Bwe bazza eka tulina embwa yeebaka mu ntebe mu ddiiro mwesula. Embwa bwe yabogodde, omwami wange yabadde ayimuka ku kitanda bw'ati, alaba ani azze. Twekanza oluggi nga balusamba nga batuuse ku kitanda. Bamukwata bwe bati, bamubuuza olaga bakanfune essaati. Ne bamukwata ne bamufulumya ebweru ng'ali bwereere okuleka puleyo kagi yabadde asuzeemu. Ng'ali bwereere bamufulumya ebweru, ababiri ne basigala musenga bamulisamulisa baaza mu baana bonna wansi w'ekitanda ne baŋŋamba mpa essimu ne nsirika. Bagenda okunsaba essimu ng'omu yagifunye dda ku kitanda we yabadde ng'agikutte mu ngalo. Ne bafuluma ebweru ne bamutwala. Naye ndi wano sirina kye ndiisa baana, yabadde atunoonyeza ekyokulya, tuli mu bulumi obw'ekitalo, tetulina bwe tuli, essimu teziriiko, nzikubako zonna teziriiko baaziggyeko. Kati tetumanyi kiddako. Abasajja boonoonye buli kimu bannange. Abasajja bazze wano ekiro ssaawa nga 7 basalako ne bajjayo abantu ne batandika okubakuba ne batandika okubabonyaabonya nga bababuuza wa gye ndi. Ate ng'ekyo kyaddiridde omwami Kibuule ku Lwokubiri yankubira essimu n'agamba agenda kunkolako. Kati kirabika atandise okukola ki? Okunkolako. Naye nkubira omulanga DPC n'abakulira ebyokwerinda ddala mu Mukono batubuulire. Mukono North nayo baagisazeeko kati nayo eringa eggwanga eryetongodde kuba constitution etulaga nti gwe batavunaana ye pulezidenti waba akyali mu buyinza. Kibuule atakwatwako atavunaanibwa yeeyita ani okutuuka osuza abantu baffe ku bunkenke okubakuba okubatulugunya. Nze essaawa eno sikyasula waka, nsula ku nsiko, nsula eyo. Ssaawa eno nze gw'olaba ndi kandideeti naye era beegasse n'Akimu gwe nvuganya naye ku bwa kansa. Kati era obalense era bakomewo bankazekaze yabadde wano nabagambye dda toliiwo, era bakulabe wano eno. Teri Teri kyakukola, wabalabyeko ggwe, bakukubyeko. Wabalabyeko, wabalabyeko bali abasajja. Osekowooza kye baakoze bali wabalabyeko, bakukubyeko ggwe. Era omuleese bakubire wano, jo bakuyiseeko wano, mpoza teyakomyewo. Babadde bakukese dda ng'oli wano, bazze bamanyi w'oli. Kati era okomyewo wano, nze mbadde sikwagala na wano. Era okomyewo wano, era bakulabe, bagenda bakulabe ku mawulire. Era basayire, era bakomewo, era bakube ffe. Bankubira ki? Nze nsigalawo, ne banabba baffe bye tulisangawo tulisangawo. Babadde Tegedde musango gwabatwazisizza nange nalabiddeawo nga babatwala ne babakuba nnyo Juma baamukubye nnyo. N'abaabatutte tetwabategedde, tebatweyanjulidde, ffe twalabye twawulidde kuleekaana ne tuvaayo ne tulingiza. Ssaawa 8 zaabadde mu 8 oba munaana kitundu awo. Ogw'ekiro.